etya awo yawulidde atya bwe yategedde nti ate ekiwandiiko bakiggyeeyo yabaffe ye yali asayininze yabaffe mu palamenti mulimu ebyana n'abaana tandika. Ongambye mubuuze mu palamenti mulimu ebyana n'abaana ye yali asayininze yawulidde atya nga kino ekyokuteeka emikono ku nsonga za General 8 Mwine ate bakijje mu ddiiro n'ebiringa ebyo bye bimu ku byongambye okubuuza omubaka ate gwendi naye Moses Kasibante ono nga yantwala mu kitundu mwenkolera ekya Lubaga North era nga ssaawa zino musinkanye awakaawe okulabika nti tulambika ku nsonga ez'enjawulo nga bwe zitambula mu palamenti y'eggwanga enkulu. Naye ate nga era agenda tubulirako katono nnyo ku nsonga bwe yazirabye olunaku olw'eggulo ng'ate awali abavubuka ababadde balumbye palamenti mu ngeri buli omu gyakyebuuza bavuddewa ababadde baani n'ebiringa ebyo. Honorable Kasibante atusanyusa okubanga tukusinkana tuli mu programu omunyo okumakya tuli butereevu ku Soul TV ensi yeetaaga ogibuuzeeko era ekwesunga okuwulira eddoboozi lyo wamu n'ebigambo ebikuvaamu. Webale nnyo mukwano gwange Bobo, nange nsanyuse nnyo okusooka okubeerako ne Soloti ewaka naye ate n'okubeera ku Soloti mu ggwanga lyonna era mbebaza nnyo emirimu gyonna gye mukola. Katono nnyo twasemba okujja wano ng'otubanja DSTV tugenza okukomawo nga kwetuli. Ekituufu Mukama afaayo era mwebale nnyo empeereza ennungi tusiima nnyo tusiimira ddala. Honorable tugenda kutandikirako katono nnyo ku kyabadde mu palamenti olunaku olw'eggulo sijja kugamba oba yazindiddwa oba yalumbiddwa naye ensasagge yabaddeyo. Well, ensasagge twafunye okutya okw'amaanyi tubadde ndowooza kiringa Omungereza bw'anagamba unprecedented. Sirowooza nti waliwo bastranger bwe baali balumbye palamenti mu ngeri efaana bwetyo. Abantu badde bakola demonstrations ate nga zibeerawo mu mateeka ate mu ddembe okukola statement ku biki balowooza bitagenda bulungi na butya nti bwe byalitambudde. Naye ekyokuyingira mu parliamentary chambers mu ngeri etiisa bwetyo kyabadde tekibeerangawo. Era njagala okutegeeza nti tukyalina n'okutya n'okutuuka kati okutuusa nga security kubanga kati yerina okukwata ensonga okuzituusa we zirina okukoma tetubuulidde bulungi ng'ababaka ba palamenti ne bannayuganda bonna okutwalira wamu bakikoze mu mbeera efaanana etya okuyingira mu parliamentary chambers. Naye ekyensobola okwogerako ekitono nti kirina bye kitulaga kwegamba abantu okwekyawa okuli mu ggwanga. Omuntu bw'atuukira okulowooza nti asobola okujja mu parliamentary chambers wakati mu sitting ng'egenda mu maaso n'abaako statement nga gyayagala okukolera omwo. Waliwo obuvumu obw'enjawulo bw'oyinza okulowoozaako bannayuganda bwe batuuseeko oba oliawo naye nga gavumenti okutwalira awamu bwe banaaba ddala nga balina ensonga yeetaaga okuvaayo okugikolako. Yes, nze ng'omumpagidde era ndi nkola demonstrations naye siwagira kyakulumba palamenti mu ngeri bwetyo naye bwe kibanga bano bo balina embeera erowooza nti badde balina kikolera omwo kyoyinza okusooka okulowooza nti statement eri gye baagala okukola babaako ne demand ze baagala okukola gavumenti okuziwuliriza obulungi. Nawuliddemu ekyokuvumirira obuli bw'enguzi nga tonaba kugenda ku kikolwa kye baakoze naye ekyo kimu ku gavumenti ya Uganda eri mu buyinza byerina okukolako nga tetunaba nekiri erina okukikolako kubanga security y'ababaka ba palamenti ne institution ya palamenti okutwalira awamu yeetaaga okubeera ng'erowoozebwako nga si bastranger tebasobola kutuuka ku institution ya palamenti mu ngeri bwetyo. Naye statement yaabwe nayo ekyo kye baakoze ekikolwa ekibi tekibikka ate demand zaabwe ezisobola okuba genuine. Honorable era ku nsonga eyo yemu nga kitunagenda ku nsonga eri ebiseera ebisinga ebintu bwe bityo bibadde bigwawo sigamba kino kubanga gwe gusoose naye ebyefaananyirizaako bwe bityo babadde balowooza era nga olwo ne balusimba nnyo ku b'oludda oluvuganya gavumenti. Olowooza kyabaddemu akakwatiko oludda oluvuganya gavumenti? Well, waliwo schools of thought nyingi. Nze ng'omu ate sirowooza nti kyabadde kyaba oludda oluvuganya gavumenti. Eyo si enkola yaffe gye tubadde tukolamu okulaba nga tulwanirira enkyukakyuka. Naye kati waliwo n'ebirala bigenda mu maaso mu palamenti ekyogerwako nnyo ekya censure motion eya General 8 Mwine
olwaliro tulindirira minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza yeebalamye paalamenti kumpi ebbanga ddene akakiiko k'ebyenjigiriza keebalama paalamenti wabaawo ensonga emukwatako tajja bwe waba nga tewaliwo mukwatako ate lwajjayoko so oyinza okulowooza nti abamu bayinza n'okukozesa akakisaako obadde olaba abavubuka abaguunu nga batuuza ne press conference bwe mujja mutu muyina oweesige naffe tugenda kuterrorizinga Kampala ennaku ezo ne bateekako n'ebipapula gundi most wanted tubanoonya kakati oyinza okulowooza nti kikolwa kino kyekuusa ku ebyo luli bayogera mu press conference the following day ne bawandiika mpapula kakati omulundi oguzeeko ne bajja physically oyinza okubigatta olaba ng'ebifaanagana ensi ekozesa obukodyo obungi okudivertinga embeera ebaddewo tugenze ku nsonga endala wateekako omukono tewateekako wabadde disappointed olw'enkyukakyuka ezazzeewo oba okusooka nali wakubiri mu kusayininga sensa motion naye kyenjagala okugamba tewali alina buyinza ku level gye tuliko ku withdrawinga sensa motion honorable Gaffa Mbwatekamwa talina wadde obuyinza 22% oku withdrawinga sensa motion against General Eli Tumwine tabulina si yagireeta ekiteeso kyaleetebwa honorable Muwanga Kivumbi owa Butambala Gaffa naye twanoonya munoonya okusayininga in fact last time lwe twatuuza press conference twamuyiga n'abula naye n'okumunoonya okusayininga naye twamuleeta akankana Gaffa kye yakola mu contribution ku floor of parliament y'omu kubaagamba ntwetaagisaawo ekiteeso ekisensalinga Minister General Muhwezi oluvannyuma lwe twali tukubaganya ebirowoozo ku lipooti yes General Tumwine bwe twali tukubaganya ebirowoozo ku lipooti y'akakiiko akavunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu so talina ekiteeso kyali kirina kuleetebwa formally era yakireeta formally yali honorable Muwanga Kivumbi yalinako obuyinza obutono ate naye talina buyinza bu withdrawing outside the floor of parliament so tulina procedures eziyitibwamu singa omubaka for example ateeka omukono ku kiwandiiko ekijjamu omukungu yenna mu gavumenti oba president oba minister obwesige aba takyalina buyinza bu withdrawing mukono ogwo ne ku individual level toyinza kugenda wa sergeant at arms noga nti ogwange mumpewe naguteeka ngusazeemu kasita guyingirako process eba mpanvu tu omubaka yenna alese ekiteeso abalala ne tukisekendinga then ne kiyita kubanga kino ekiteeso okusooka yali resolution ya parliament tekyali out of the blue si nsonga ya mubaka yali resolution ya parliament oluvannyuma lwa debate yali y'amaanyi ennyo naye resolution eyo okutuuka ya adoptinga motion yaleetebwa honorable Muwanga bw'obanga oyagala kujjayo ku withdrawing ekiteeso ekyo oddayo mu parliament okusinziira ku rules of procedure n'osaba leave to withdraw motion kubanga luli waleeta motion parliament negiyisa neega nti genda maaso so kati tosobola kudda mu lukuubo nolwekyo mukwano gwange Mbwatekamwa 1 yeetumiikiriza okwerowoozaako nti alina obuyinza obujjayo emotion efaana bwetyo ekyokubiri nga bwe ngambye nti ne bwe yalibadde nga yagiteekayo kati obuyinza ate parliament erina okubumuwa okusinziira mu rules of procedure nolwekyo talina waatukangidde tukyagenda mu maaso njagala okutegeeza bannayuganda abatulaba n'abatuwuliriza ku Soroti Media nti ekiteeso kiba n'ennaku 10 okufuna emikono twetaaga emikono rafule twetaaga emikono 15 tetwetaaga 2/3 majority twetaaga 1/3 twetaaga kimu kyakusatu kitundu kiba kitono nnyo kakati emikono tutambula tulina ennaku 10 ennaku 10 ezo zijja kugwako ku bbalaza kyemmanyi ku bannayuganda ababaka ba parliament kubanga tuva mu society zaffe banguyirwa nnyo okukola ebintu ku ssaawa esembayo so olwaleero lwakuna enkya lwakutaano kubanga tubala working days 10 working days ennaku 2 tulina olwaleero tulina olwokutaano tulina ne ku bbalaza wiiki ejja so tukyalina ennaku 3 honorable Mbwatekamwa yagambye nti emikono mugiwenjeza nga abawenji enseenene ne gibula kumpi mwafunyeko nga abantu 35 bokka egimu ku gye tuwenjeza gye egigye
gwe naye nze nina obuvumu nti waliwo betukubira essimu abamu ne bagamba nti era oli akkubira ne kati ku makya mbadde ndisivinga essimu nga mbaliramu tukyalina ye ennaku n'omugaye tukyalina abamu bali mu byalo emikono twetaaga gya Uganda yonna naye ate tugikuŋŋanyiza ku receiving point emu so waliwo ne wiiki eno ababadde batajje mu parliament naye nga yeetegekera nti nja kujjayo ku Friday abalano namwe abamawulire mubakanga aga nti owaayi ku Friday engeri gye batabeerayo bannamawulire bangi nja kujjaawo ntekeko omukono era twagijje twasabye Sergeant ati amuziruli abamu babadde twasooka fe abasookera ddala nga tuteekerako mu lujjudde awo mu abamawulire babeera wakati mu kamera naye banafe abamu ne batukuba akaama nti tekijja kubakola bulungi era kati ne tusaba Sergeant ati arms ekitabo ne tukiyingiza mu lobby munda omubaka ayingira tayagala kumulategeera nti atadde abamu bwe batyo tetumanya abantu baabwe baba batuma kwekweka ku biki balina okubalwanirira naye era okuva twakiyingiza mu lobby nga kuliko ababaka nga 17 kati tutambuddeko tuli mu tugenda mu 5 naye nga ate essimu ziri overwhelming nkyali n'essuubi nti ekiteeso kijja kuyita naye njagala era okukubiriza Bannayuganda ababaka ffe tukiikirira mmwe ensonga ezivunaanyisa tumwine si ffe ebikolwa ebyo ebyeffujjo tabikola kuffe ng'abantu emu ku nsonga nti tulina ekizibu ky'ebifo ebayita safe house and safe houses naye eddinya baazikazaako safe house omusibe wa Uganda nga tebiri gazetted mu mateeka ga Uganda detention centers zonna ziteekwa okuba nga ziri gazetted nga ziriwo mu butongole nga zimanyiddwa nga zirateekebwawo mu mateeka nga ziri accessible eri omuntu yenna ne bw'aba si Munnayuganda asobola okujja nti poliisi eno mwasibiddemu omuntu wange bwati ne bwati naye mbadde njagala kwogera naye nze gundiwe oba prison wonna weeri kakati safe houses zino tezirambulwa tezimanyiddwa nawe ziri bakubuulira nti eri Kyengera ne kikomaawo Kyengera kyalo kinene ne baga nti eri Kalangala district namba naye bw'oba oyagala okugituukako okoma mu district omwo ne parliament bwe yagezaako genda ezirabe we yagezaako wano mu Lubaga yakoma ku mulyango ne balemesa abaka batula kakiikako so n'ekirala omwami tumwine n'alemesa ne director general wa ISO n'amuwa orders obutalabika mu kakiiko ka parliament nga kamuyise eyo eba contempt of parliament kyakunyooma ekinene nnyo ekiyinza okutwewuunyisaamu nti lipooti eno yali y'akakiiko ka Human Rights Committee of Parliament katulako ababaka about 30 nga 30 naye abamu ku betunoonya obunoonya ate be baleeta lipooti ng'ekondeeminga era ng'egamba nti abonerezebwe omu ku bo ye chairperson waako Nantuma Egunyu akakiiko tekaleetayo minority mukubaganya birowoozo ekiteeso kyayita bulungi nnyo it was a unanimous decision teriwo yakiwakanya naye kati tubanoonya naye ye kalakita y'abantu baffe abamu abalina obuvumu bangi ate twetaaga batono 149 ku 448 tujja kugifuna onawe bw'okujjako ng'olinayo akatalekeka bw'oba tekaliiwo tusiibule Bannayuganda kw'ensonga kwe njagala okugambira Bannayuganda abatuula bakuba Asolo TV erabibwa Bannayuganda bangi ate obudde bukyali bwa kumakya naye mbagambye tubuzayo ennaku 3 kati kwata essimu y'omubakawo omukubire omugambe nti okkiriziganya n'okuteekawo ebifo ebisibirwamu abantu nga tebamanyiddwako masibire tebamanyiddwako mayitire bw'aba takkiriziganya nabyo omugambe nti kikole ku lwa Uganda kikole ku lulwo okikole ne ku lwange ogenda oteekeko omukono kino kibeere ekyokulabirako ate omusajja ono tumwine tetumuyita kumusiba nga ye bwasiba abantu abalala tetumuyita kumukuba kibooko ng'abantu bwe babakubira mu safe house tumuyita yeewozeeko asobola okwewozaako n'atumatiza nti mutuufu kubanga process ekyatambula so mukkiriziganye naffe omusajja tumuyite atunnyonnyole bw'anaatumatiza tewali buzibu ajja kugenda maaso okuba minisita bw'anaalema otumatiza tujja kuba ekifo tulekomendi nga kiteekebwemu omulala katono nnyo Honorable nga tunasiibula tugenda kuba nga tuwumulamuko katono tugendako mu birango by'abakama baffe ensi ekyayagala okubeera naffe ntegeeza ggwe balina be baagala okumanya ebisinga ku bino era balina n'ebibuuzo bye bajja okubuuzaako gye bujjakawo katono naye munzikirize embazeeko mu studio atubeere nga ate tuwumulamuko katono tujja kuba tudda Honorable tukyali naye genda maaso tulindiriddemu
neyanziza nnyo neyanzeke nsanyusa okulabika nti ate tukomyewo mu studio oba tukomyewo eri bannayuganda. Honorable mukulu Charles James Nkubuga Gambye akwagaliza buwanguzi era n'abuuza nti okomawo mu constituency. Ekyo nayo kyojja kimuddamu nti bwonaaba okomawo yo obuwanguzi abukwagaliza. Ekirala n'agamba nti olabawo essubi lya DP okutwala obuyinza mu myaka gino gye tulimu 5 emeka oba ebirala byebiri byayogeddeko. Well, sikomawo bukomi naye mwendi kubanga naali badde nziramu ekibuuzo nti nkomawo naye nalagawa mwendi abantu bakyanjagala ate nange mbaagala. Ndowooza nti tukyetaagira ddala ababaka n'abalala abatali ba kitundu kino abafaanana nga nze. Ebigenda mu maaso mu ggwanga byakuyiga eri bannayuganda bonna okutwalira awamu nti omubaka ateekwa okuba ddala nga mubaka. Abantu balonda abakiise ne bafuuka basirise mu paalamenti eyo naye nga bakozesezza ebintuntu ebibuzabuza abantu mu kiseera ky'okulonda ne beerabira emyaka 5 gye babawadde. Kyovula nti simu ofuna ey'emawogola ofuna ey'egomba mutuyambe tuli ku bubaka ng'okiikirira constituency ng'eno naye olw'ebizibu n'ensobi abantu ze bakola mu kiseera ky'okulonda n'ofuuka mubaka wa constituency nga 50. So kugamba sigenda kunoonya kudda buzzi mu kifo kya bubaka wa paalamenti w'e Lubaga North naye n'okwongera kabufubu okunoonya abantu abasobola okugenda ne bafuuka ababaka abava mu bitundu ebirala olwaleero ebirimu abasirise era mulimu tulowooza nti tujja kugutambuza. Ekibuuzo ekirala kyabuuzizza kibadde kitya? DP olabawo essuubi ly'okutwala obuyinza. Ndi omu kubakkiriza nti teri kibiina kya bufuzi however organized it is ekisobola okubeera nga kimatiza okuba nti kiri organized wansi wa obwanakyemalira. Ebibiina by'obufuzi byolaba ebisinga okuba democratic birimu gavumenti era eziri democratic. Kyobalaba nti mu America olw'okuba nti waliwo democracy mu ngeri eggwanga giri kulemberwamu n'ebibiina bibeera democratic ate ne byanguyirwa n'okukwata obuyinza. Kati mu Uganda gye tulimu okulowooza nti ekibiina kye kigenda okukwata obuyinza nti ebibiina byevuganye FDC, DP, CP nti byevuganye biveemu ekikwata obuyinza wakati waabyo si kituufu. Olutalo lwa Uganda luli wakati wa ekintu kye bayita NRM ekyawamba obuyinza bwa bannayuganda n'abasigaddewo. Era kyovalaba nti entalo ezimu ez'ebibiina by'obufuzi ebyo mpuliramu kitono. Kati waliwo ekitalo lw'ekibiina kyaffe olwa Democratic Party White alwanyisa Green ekimu ebimu sibitegeera. Ogenda okulaba DP specifically obuzibu bwerina bwa mirundi ebiri. Ekisooka bagamba nti bawagizi ba DP tebagiteekamu na ssente. So weewuuza ate ne bali abagikulembera tebababuulira bo bazijjawa. Abasubscribinga kola survey wano mu Kosovo wonootuukira ku Salt Media ojja kusanga basympathizer ba DP ffe tusinga mu bungi buli omu omusabe kaadi ye. Bw'aba tasubscribinga kitegeeza ekibiina takiddukanya. So abali mu bukulembeze bammawo balina kusooka kubuulira n'abantu ssente bazijjawa eziga nti bategeka okulonda eziga nti ddala okulonda basobola okutegeka mu district 144 okuva ku byalo ebyalo 240 nga n'ekitebe bakyakibanja gye bava ku state house nayo bakyabanja naye kugamba ekyatuviiriramu okulaba nti kati ekibiina kikulemberwa omuntu onaga nti nze president general nze secretary general nenga talinayo wadde constituency ey'omuluka gyasobola okukiraiminga nti eno nina mandate yayo. Ebintu ebyo biwanvu. Kati ekivuddemu white kulwanyisa green kulwanyisa white kala bbiri za kibiina kimu naye leero bakubuuza goli white oba oli wa green. Ekituusizaawo n'abali ku bukulembeze bo kyebayita okukulembera DP kubeera mu ofiisi. So nabo balowooza ultimately nti DP eri munda mu ofiisi. Kuba takubuulira nti anze eggulu kati kyatereera nti 90% ba DP olw'okuba nze president general. Oba Siranda Avatololo
oyinza n'omubuuza bakansala mu ttololo nga tabalinaamu naye yennyini n'omugaa nti waayi gweri bw'oba oyita mu bantu bagamba weesimbewa naye nga talinayo gye bamu identifying naye ate anaga nti nze sekuitale geno fe ab'amaanyi so but of course ebyo tewali tekijja kukwata buyinza ekibiina ekimu wansi w'obukulembeze bwa Yoweri Kaguta Museveni obutali democratic ekisobola okukwata obuyinza be bannayuganda oba baddiini ki oba ba bibiina ki against the dictator period. Ogwawa tulinayo kati tuwulira mukaako tuwulirayo mawo abo bajja tuwulirawo block eno A tuwulirayo block B ndowooza munaatera n'okuleeta annex nti abo bakandidate oba buli omu yateekawo obukulembeze bwe omwajja kuba pulezidenti kuvuganya oli ntegeeza owa DP ani ajja okuvuganya mawo beevuganye bonna kyekimu tebalina njawulo kyenkugambye nti omuntu atanda ne mawo takireimingayo wadde nti nina omuluka eggulu gwe nsobola okugamba nti bwe ŋŋamba nti nsimbyewo mutabani wange gumuwa naye nyini takyalina constituency so izi mukaako so tebalina bombi tebalina bebamu balungi babi period. Honorable oye bwetuuka ku DP kakati Honorable mugenda kukola mutya oku uniting ekibiina kino ekibiina kikkirize tutambulire mu mbeera erwanyisa obwanakyemalira ekibiina tekisobola kubanga kiteredde nga waggulu egavumenti tetereza nteekateeka etambulizibwa mu bibiina ekyokubiri ekibiina kiteekwa okuteekawo enteekateeka ey'omuggundu emobilizinga bamemba baakyo okuba nti bakiwanirira azitizi tudde n'obuuza mawo nti muteekateeka okulonda sente zironda mugenda zijjawa in 144 districts olina okulonda okuva ku byalo nti mwazijjeewa nga n'emmotoka ya esika amafuta tayinza kubuulira accountability eyo bw'omubuuza nti ezaagula ekitebe obukadde oba 7 mwazijjawa ku musawo ki ng'akaayanira musaala gw'ababaka ba paalamenti abatawera 40 naga nti batukoze bubi nnyo obutawa kibiina ate nga manyi bakiwa naye ng'ateekateekawo okulonda so ebyo ebyekigumaza ebyo bisooke biveewo tukkirize nti tukizze mu mikono gy'abannansi from the grassroot okutuuka waggulu naye kati naye aleme kuga nti mukulembeze wa DP ng'akulembera ofiisi yaayo ekibiina teba ofiisi tera kati nze ntuulamu nga pulezidenti geno do tokulembera kibiina okulembera ofiisi yaayo ebintu ebyo byanjawulo bibiri kati bwe twejjako kimasiki ekyo n'atunula ddala emabega ne maaso n'amanya nti bamemba ba DP mbeetaaga okubanoonya gye bali era tubafune ate ba oninge ekibiina kubanga abantu mawo nga ye bamujja mudde obwesige kyovola nti tebasubscribing era the few abasubscribing akasente aka ka buli mwaka beba banoonya kwesimbawo okufuna tiketi ya kibiina yokka naye sikuga nti baki kuba tekirina activities tekirina kintu kyonna kyekisikiriza muntu kyegenda kukola major activity ya DP kuteekawo okulonda era kati yekikola amawulire naye ekibiina tekitambulira mu activity ya kulonda bulonzi nti kirina okulonda kubeerawo okwenhancing activities ezirina okubeerawo era twali badde tunula nti kino ne kino kyetwagala ani ayinza okukikola obulungi kuba esimbyewo nti gundi nti kati gwe tuba tukiwa kakati ffe twagala kulonda bulonzi kujja kubeerawo kunyume ku ggwe era kisigale nga kitudde mu ofiisi. Fedi Nabwire ogambye olina ekibuuzo kyeyagala okubuuza ku mukulu ekibuuzo katukirinde akirinze. Eli Tumwine obwesige mu palamenti Honorable Theodore Sekikubo yayimiridde ng'akubiriza babaka banne obutatiitira kusayininga okujja mu generali obwesige naye alina ensonga gye yakatiriza ng'agamba nti tukimanyi bulungi nnyo nti General Eli Tumwine wano yatuwola ssente yatuwa looni naye kireme kubatiisatiisa kugenda mu maaso nakubanga muteekayo emikono mu bitundu eno wansi byenkuliddemukko ebiwera omwavu taba na choice omugagga ebiseera ebisinga yamuvuga ekintu kinene ekyokukuŋŋaanya emikono si katemba kubanga era ebiseera ebisinga omwavu aba muddu w'oyo omugagga abamuwola
banaasobola okukuŋŋaanya emikono gino oba Katemba tubiveeko buvi oli yabawalooni mu paalamenti. Well, nze omu ku baasooka okuteekako emikono naye Katemba bunyumirwa simuzannya era mukulu wange oyo Senkuboge nakulanga munyumirwa nnyo naye nga nze tetuli bazannyi ba Katemba nga bwe ngambye nti yali resolution yali carried by the house oluvannyuma lwa report eyali namutaayika eya akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu parliament akakulirwa omubaka ow'Ebuvuma Nantume. Kati ekya tumwina okuba nti awola ababaka abamu sente kituufu. Yes, alina kampuni ewola Smaabagitaanize sewola nnyo. Naye ababaka tugezaako okuba mati zera ne bakitegeera Mutebi bw'aba ne kampuni ewola sente Mutebi omukozi wa Soroti aba mulala. Kampuni eyo teri mu structure za parliament tuweze ekifo kyalimu. In fact tetumugoba mu kampuni ye. Ayinza n'okubanga lwajja n'okusinga okuba n'ekiseera ekimala okubeera mu kampuni ye ng'awola. Ekyokubiri balina taamu ze bateekako emikono. Mwezo tezaalimu nti bwe mungoba kubwa minisita nga simanyi nakikwate already yakuwola. So abatacha naye temwalimu bikwatagana na kifo kye. Naye taamu zezo zisigalawo nti nina kusasula normally manya ababaka bewola bwe twewola y'akasente parliament committee okujja kasaale kange ebeere ng'esasula tekirina anywhere bwe kiyinza kubanga kikosebwa okukola omulimu gw'Abannayuganda era abakirowooleza mu ekyo muba musaddaasa omulimu gw'Abannayuganda olw'ensawo zammwe nti kino naali kikoze naye ate gundi ajja kunnyima ebbanja ng'ate liriyo nga muntu siri Abannayuganda n'amawanga ge twewolamu ssente nga Uganda bwe gaba galina ebikolwa bitulowooza nti byafujja eri ku bannansi baffe tusobola okugoba ne bambasada naye kakati ono ekikolwa ekyeffujja eri betukiikirira ng'ebbanja likisinga kwegamba nga ebbanja lisinga betukiikirira ndooza kikyamu naye njagala kugumya Mwanyinaze n'Abwire n'abalala tulina leero Thursday tulina enkya Friday tulina Monday ezo nnaku 3 ekyokubiri gafa yabadde masquerade mu kuga nti awithdrawinze ekiteeso kino takirinako kakwate omukono gwe naye twanoonya munoonye ya contributinga bulungi ku flow naye si yaleeta ekiteeso formally naye ne bwe yali badde yakireeta alina kudda mu parliament n'atumatiza ensonga lwaki akijjayo so tukyali bagumu nti in fact abana ababazanyiramu Katemba be bagenda abasooka ne batula akakiiko ka eddembe ly'obuntu ne batuwa lipooti nti tumwina avunaanibwe ekyokusatu nga tebakakoze na minority yonna ekiwakanya ne tugenda mu debate ne tufuna abantu bonna ne bawagira ekya sensa kakati abo be banaabazanye Katemba ffe tutuukiriza kintu buvunaanyizibwa bwe twekomitinzeeko ku lw'Abannayuganda era tukyalina essuubi. Ana bakadde katuweddeko tusiibule. Neyanziza nnyo bannange balirwana bange aba Soroti Media ndabira nnyo Omusumba Bugingo nnyumirwa nnyo embuulira ze nnyumirwa nnyo ku radio ne ku TV ku Kanani gye sinaba kugenda naye ebisinga mbifuna wano naye nja Mukama wange embeezi. Tuyanze nnyo tuyanzege Honorable Moses Kasibante yatutwala we tukolera ate ye mubaka wa Lubaga North era agambye nti si kujja buzzi waali mbazizayo mu studio mubadde balabi balungi tunaddingana n'ebikira ku bino musibe bulungi natambudde ne Dennis Kasirye era bwe mutyo mweraba.